ebyange bitono nnyo kitalo ddala amanya gange nzewusa Bugembe okuwashpass ne mukwano gwa Kamil Alaso Wizo family na weeks naku gatano mabega Mami Mayanja namulota ng'akaaba nnyo kati nensanga Kamil nemugaka mami yange ati Kamil oli ekyanga tatereera asituka naye Kamil oli yazigamba nti ebbali nagamba mami nagamba tetuli bulungi muka Humphrey mulwadde nnyo kakati nampa essimu nagakubira ku mami kadde sinakuba naye amuwulire kati mami mukama emyezi kati sebo faaza ng'ogyeko abandi basajja bano bakatuliki naye newaffe Kamiliyoni olubafuna ebizibu ajjayo nakubire mu ngalo ne paaso so ndi pasita waabwe eyeeronda njagala kubategeeza mami ne dadi ndowooza mu Uganda muno your family is beloved eggwanga lyonna libagoberera buli kirungi ekibabaako buli kibi ekibabaako newankubadde mugezesebwa buli family egezesebwa lwakuba nti mwe muliko kamera nyingi naye Uganda ebaagala TV zonna abantu bali ku TV international Katonda yeebazibwe akaddirira akasembayo njagala kubeebaza nti buli we mufunye okusomoozebwa because you are highly followed mwebale butalagirira abantu wa sitaani buli mufuna ekizibu mugendere Katonda mujjukire nga Falaso Wizo mujjukire Kamil nti omuntu bw'agobererwa enkuyanja asobola okubuuza ekitundu ensi n'ensi asobola okubakuza abantu bonna n'otuuka ewa Katonda naga Kamiliyoni abantu bakugoberera n'obalaga sitaani naye mwebale nnyo nti ensi yonna ebagoberera mu nsi yonna naye mudde eri Katonda kitegeeza all your fans and followers will know nti wadde omuntu agezesebwa agenda eri Katonda kale nno nange kanisa yatisa olubaka kubanga nayo kanisa yammwe lwakuba mukijjamu mulina bizibu mulina okujjamu nga temulina bizibu ate temukomanga okwebaza ekanisa yammwe yatisa olubaka naye newankubadde buli omu abadde bano bamuwaanye abantu bawaddeyo nga teboogera nange kankwate kuli erimu nemu okufaanana ate eyo awaayo so washpass kanisa yammwe nayo era basasidde nnyo era obubaka ku ssimu ya Kamiliyoni mwebale nnyo Muganda waffe Humphrey nze ng'omuntu Humphrey abadde mukwano gwange naye nze mukwano gwa Kamiliyoni oyo Kamiliyoni bino bye bimu byosiga mitima gy'abantu nzijukira wembadde n'ekifulo nakukokola essaawa 8 negamba vaamu ebyo byanga okukolera akalambo n'osituka mu buliribwo ojjana okukola oli mukwano gwa ddala famire yange nnungi abaso webale nnyo okwogere okusika omukwano gwonna tusuubira bonna bazze wano tuze kulwa mikwano webale ekyo Atumalako omwaka